bw'ofunanga okukaluubirirwa ku mbeera yonna toggwangamu ssuubi okimanyanga nti bwe butonde Allah bwe yatutonderamu. Yagamba Allah, laqad khalaqna al-insana fi kabad, mazima ddala twatonda omuntu nga tumujja mu bizibu, ng'ayita mu bizibu byanjawulo. Tomanya emabega w'ekigezo kyonna oba emabega w'ekizibu kyonna ky'oba olina wayinza okubeerayo ekyama ggwe ky'otamanyi. Kiyinza okubeera bwe kityo nga Allah ayagala kuwanika amadaala wano mu nsi. Eggwe tuula owulirize gye nvudde w'abagagga b'omanyi. Bayinza okuba nga bo embeera gye baayitamu ggwe gy'olimu ya waggulu kokko nnungi kokko okusinga ku yaabwe, naye Allah yabatuusa awo we bali. Ayinza okukugezesa Allah ng'ayagala kuwanika amadaala gy'ali. Yagamba sallallahu alayhi wasallam, inna ashadda an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-awliya thumma as-salihun thumma al-amthalu fal-amthal. Yagamba abasinga okuba nga bagezesebwa mu bulamu buno obw'ensi be bannabbi ba Allah, oluvannyuma mikwano gya Allah, oluvannyuma abalongoofu, oluvannyuma ababaddirira mu madaala. Amakulu buli bw'osembera okumpi ne Allah n'ebigezo kwe kweyongera, toggwangamu ssuubi. Ayinza okukugezesa Allah mu buno obulamu obw'ensi nga ayagala kuwanika amadaala kuwejja naye. Nabbi waffe Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yagamba, omuddu ebizibu biyinza omutuulirira ku buno obulamu obw'ensi n'atuuka okujjululwa nga agenda kusisinkana Allah we nga talina zambi lyonna lyatuuse nalyo mu maaso ga Allah olw'obugumiikiriza bwe yassa mu mbeera ze oluvannyuma lw'okubanga yagezesebwa. Ebigezo tubiyitamu tekikumalangamu maanyi, ossangamu bugumiikiriza n'okimanya nti kivudde wa Allah n'oyitiriza omumusaba. Muzimu mu dduwa ze nkukubiriza okukozesa mu mbeera y'ebigezo. Allah tabaraka wa ta'ala akugezesezza ennaku ekujjudde, okweraliikirira kukususseeko, ogezezzaako okutte ku kino okutte ku kiri osobole okwebeezaawo ng'omuntu. Bikyagaanye owulira otya okubaako ne kye weetandikirawo kuba omanyi ogenda kusubwa, ogenda kufiirwa, amabanja gakufuukidde mabanja, abantu tebakubalaamu ka buntu, tolina kitiibwa kyonna mu bantu. Kozesa edduwa eno, gamba Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan. Ayi Allah, nzuuno nkusaba nekingiriza gy'oli eri okweraliikirira n'ennaku. Wa a'udhu bika min al'ajizi walkasal. Era nkusaba Allah onkingirize eri okulemwa mbeera zange n'obulagajjavu. Wa a'udhu bika min aljubuni walbukhl. Era ayi Allah nkusaba onkingirize obutiitiizi n'obukodo. Wa a'udhu bika min ghalabati ddayni wa kahri rijal. Era nkusaba Allah onkingirize okusingibwa kw'ebbanja, okulemererwa ebbanja, okulyeŋŋanga nakulemererwa ebigambo by'abantu kubanga binsukkako ne bimmalako emirembe. Nabbi waffe Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yayingira omuzigiti n'asangamu Abu Umama, sahabi mu ba Ansar. Namugamba nti, ya Aba Umama, mali araka jalisan fi lmasjidi fi ghayri waqti as-salah. Wange gwe Abu Umama, lwaki nkulaba otudde mu muzigiti wano mukadde akatali ka salah? Abu Umama namugamba, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulallah. Okweraliikirira n'ennaku bintuddeko n'amabanja, wange gwe omubaka wa Allah, bye bintuuzizza wano. Nabbi namugamba, afala uallimuka kalaman. Wange gwe Abu Umama, mbeko n'ebigambo bye nkuyigiriza. Idha anta qultahu azhaba Allahu azza wa jalla hammak. N'oba obyogedde ajja kukujjululako Allah ennaku yo n'ebirowoozo byo by'olina ebikususseeko n'okweraliikirirako. Wa qada anka daynak.
ate akumalire ne amabanja go ebbanja lyo erikutuddeko Allah alikumalire. Abu Umama agamba ne mugamba bala ya Rasulallah, mugamba ye wange gumubaka wa Allah. Oluvannyuma nabbi namuyigiriza edduwa eyo, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa kahri ar-rijal. Abu Umama agamba fafa'altu dhalik, nakikola edduwa eyo nengikozesa, fa adhhaba Allahu azza wa jalla hammi wa qada anni dayni, Allah nanzijako okweraliikirira kwange n'ennaku yange, Allah nammalira n'ebbanja lyange. Hadithi eyo nankubadde ng'olujegere mwe yajjira lulimu obunafu, naye edduwa eyajjira mu hadithi ya Abu Umama edduwa terina buzibu, ntuufu yakukozesebwa mu dduwa zaffe.